ina mutabani wange mukwano gwange David Lutalo. David Lutalo janguko wano obuuze ku bantu. Daudi Lutalo yangu wako waggulu wano abantu bwe mbagamye nti wandi atula obulokozi ne basanyuka nnyo, naye ate mbabuuza bamanyi ki oba oli mulokole? Sanyusa okulaba akalulunga ka Yesu. Jayetalo ogiwanike waggulu asobole okutegeera nti eri waliyo abantu abaagala Yesu. Ekifo kye bayita Makerere Canaan kya acres 8.5 bakibiseeko dda balina ebweru. Kati omuntu bw'aba ali eri mu bivulu tamanya nti wali abasabira Uganda ebeerewo. Muwanike ettaala abaana b'ekitangaala, muwanike ettaala abaana b'ekitangaala. Wanikira ddala waggulu, wubira Yesu. Yongerezaako aleluya ey'amaanyi ennyo. Abantu babuuzeeko obambulire n'okubambulirira. Walokoka, oli mu lugendo lwa kulokoka, ozze kulokoka, kyemanyi nti oli musabi. Kale tuulizeeko David Lutalo mu dakiika emu. Mukama waffe webazibwe. Amina. Pastor nsooka okutwala omukisa guno okwebaza. Pozi nsooka kugamba nti Happy New Year. Happy New Year. Ebulekedde kiika 3. Nkuwishingira obe bule ennaku 2 oba dakiika mmeka ngukwagaliza omwaka ogujja gukubeerere gwa ssanyu, gukubeerere gwa mirembe. Neyanziza nange ngukwagaliza. Amina. Mpozi nze ku kyokulokoka nagenda okutandika okuyimba nga naatuladde obulokozi. Sibeerangako awo, mpozi tewabula bibulamu mu bulamu bw'ensi eno, tugwa ne tusituka ne tuddamu ne tuyimuka buto, naye nga nalokoka 2:5. 2:5 ng'okyali kaana kato nnyo. Nkyali mwana muto mu budolenzi luto, embula kalevu. Kati ng'olina ebirevu oyagala kuzza bujja. Essala yonna njaniriza. Bwekuba nga kyetaagisa kuddamu nesti kyetaagisa, kubanga sivanga mu bulokole era siri buvaamu paka lwe ndiva mu nsi. Era kyensinga okusaba Mukama Katonda nti ebirala byonna abennyime ku nsi tannyimanga eggulu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Omanyi okusinza, omanyi oluyimba lw'okusinza olw'ekyaki nga sigwa luyiya nga luyimba lubeera mu kyaki otukulembere tusinze. Teruyinza kubula. Basi. N'ekirala nze bwetandika ab'ebyuma banaakusanga. N'ekirala nze ku lunaku lwa 31st sikola mulimu gwonna. Mbeera mu kutendereza Mukama Katonda. Sibeera mu show, sibeera wa mbeera wa Katonda. Si kikola ekyo. Era booking zonna mbagamba nedda olunaku. Ku 31st David Lutalo aba yeebaza Mukama era ng'asaba kuyingira mwaka mpya. Gwe tandika okusinza. Muyimuse emikono waggulu. Fe atukulembere mu kusinza, abyemu baba n'amusangayo. Tukolako. Hey! Holy Katonda hayani oh. Yimuse emikono n'ettaala yo waggulu. Oh!
nga tukusinza weereza omuliro. Oli Katonda ayaniriza ayanukuza muliro Mukama. Oli Katonda ayanukuza omuliro nga tukusinza weereza omuliro. Again, oli Katonda ayanukuza omuliro. Njaba kukoona n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda Sifa the Lord. omuliro gwe tukusinza weereza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Njaba kukoona n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro nga tukusinza weereza omuliro. Tumukubireko mu ngalo. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. Abalabe bo bakole batya? Ngambye nti abalabe bo bakole ki? Alazeewa Jemo. Jemo waali oba mugenda ddukubirawo? Mulukubiddewo? Munaalusobola abaana bange babakinga? Musumba tobanga oyagala Abalabe bennyini babongoote kuba ati tunaabakolera ki? Omwaka gwe tuyingira bateekwa okuba nga bakkuse nga beebase. Twagala double portion zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Aliwo agamba omwaka gwenyingira abalabe bange beebake babongoote babeereyo nga tibasituka. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Ebule eddakiika ntono nnyo tuyingire omwaka ffenna gwe tulindiridde. Togenda kwejjusa, togenda kusigala kyekimu, togenda kusigala mu muzigo. Olikomawo wano ng'ova mu nju yiyo. Aliwe yeetegese okuvuga emmotoka omwaka guno. Ngambira akuliraanye nti olowooza ntwala mu ggulu ayinza okunyima emmotoka. Mbuulize neiba nti eyawaayo obulamu bwe bwampa ebisumuluzo afiirwa. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu n'akaluulu. Eyawaayo obulamu bwe bwakuwa ebisumuluzo alina kyawulira namu. Koleeza ettaalayo waggulu mu linnya lya Yesu. Wanika ettaala yonna gy'oli. Hey! David Lutalo simbula tugende. sawa ya kusabira balabe baffe Katonda abawa mmere balye bakute babongoote. Omusala yabo bonna banteeka banjagaliza ebibi. Bambi tate yakola eggulu n'ensi nkusabye bawe ebirungi.
ebibaleetera okutigomya abalala obibawenga mu bungi osanga banagwamu omutima ogwo ogubafuukuula mu langi nkisabye lwa bulungi yadde nga munda nnina obulumi omutima bagujjuza ebituli naye gwe basasule bulungi kuba byennina tebibakusa bandidde ensiga zankuta amannyo ne begabawanguka amagumba be bagalwanira ebibuno ne bwe bibanuumuka basigala baluma wakuta sigala luma abalabe bange bakuse bakute babongote zenne yagale nga bebase bakute babongote buli lunaku obawa emmere katonda wange neyagale nga bebase bakute babongote okwagala ngatta omusayi gwange ogwo gwe musango gwange buli atemye omugongo gwange katonda mukuteredde bamekesa obugumba bonna wanikataala omulabe muwayo agayiza mu nsonda zonna bakonye ekyenyi kyange ekinyiga nti bantegeeza mundi muganda waabwe nga baagala kubaga ddi balyange baliise lumonde waabwe banfudde mu kalo gwangege n'obugumba basonjole ninga miwula gyaffene bansokodde bawoomerwe mungu bano bwotaabawe bamekesa enjala zaffe mbugere bawe emmere babwegere balye n'ebigere basindise abalaba bange bebeze bakute babongote zenne yagale nga bebase bakute babongote buli lunaku obawa emmere katonda wange neyagale nga bebase okwagala ngatta omusayi gwange ogwo gwe musango gwange buli atamye omugongo gwange katonda mukuteredde bamekesa obugumba bwonna nafuuse kabuzi kaabwe batayiza mu nsonda zonna bakonye ekyenyi kyange ekinyiga nti bantegeeza mundi muganda waabwe nga baagala kubaga ddi balyange baliise lumonde waabwe banfudde mu kalo gwangege n'obugumba basonjole ninga miwula gyaffene bansokodde babwege mungu bano bwotaabawe bamekesa enjala zaffe mbigere bawe emmere babwegere balye n'ebigere basindise abalabe bange bakuse zenne yagale nga bebase bakute babongote buli lunaku obawa emmere bayimbire buli omu bayimbire kubanga tetulina kusiga bukyayi tulina kusiga kwagalana n'olwekyo tetuvudde tusaba mukama katonda ne balabe baffe abawe basanyuke tusobole okufuna akabembereza naffe ng'abaana ba katonda evinutano 224 za tata lwaki musumba jane mbuuza tata lwaki katonda saabalwanyi gwenjagala mponye ebisaanyi ate yanjiwa omusayi ow'omukwano mbitonde yani ddala omululu gwaki awava olukalikali wanene ensobi erikwani saba mukama katonda wange bawe emicere bakute ze nsaba magezi bwongo bo bateere mu mabakuli akalo buli kyakulya kibawe leero omukkuto gubaleeta otulo babenga mu kulya bulijjo njala yebeefunguza ku buko bazinga n'enkata ekiro bajja kumira obwana obuto abalaba bange bakuse abanuma bakuse kubira yesu engalo n'akalulu David Lutalo tumuleke atuule yesabire essaala ze amazima gali nti nazze kusaba si kuyimba yadde ekigambo ekimu nkimanyi naye munnange ekirabo ky'omuntu kimuseguliza era kimutuusa mu maaso g'abakulu ne pulezidenti yandinyigidde kubanga ozaalibwa Luweero yalwanira Luweero n'awulira nti wabadde wano n'atakulaba ku TV ebyo si birimu